Tuli ku mukutu gwaffe ogwa Standard News nedda Element Man muzzukulu wa Mugema nyongera okubibaza mwenna okugenda maaso n'okubeera nti mutugoberera ne nebaza abantu mwenna abagenda maaso n'okubeera nti balayikinga ne batugoberera ate ne bitusaba byonna ne mugenda maaso n'okubeera nti mubigoberera kino nno naffe ngaffe kituwa amaanyi ne tugamba ddala kituufu kyekyo nno kye tugenda maaso n'okubeera nti tubaweereza nno gwe yagala obulango bambi tukusaba osobola okubeera nti otuwa obulango bwe tugende maaso n'okubeera nti tubukukubira ate njagala okutegeeza gwe nno ali eyo omulabi waffe owa Standard News nti gwe omuvubuka ali eyo omukisa guguno bannaffe aba Fidelity Investments Group bakutegeeza gwe Munnayuganda nti jangu ogende maaso n'okubeera nti ova mu mbeera embi jangu obeesobola okubeera nti oyingira mu misomo egy'enjawulo osobola okubeera nti ogaggawala ate nno bakutegeeza bano nti basooka kusomesa n'oluvannyuma ne bagenda n'oyingira ng'ekintu gwe naawe oba oli awo ng'okitegedde bulungi ate nga si kugamba nti bakukaka basooka kusomesa n'osobola okubeera nti ekintu kino gwe naawe obaako n'engeri gy'okitegeera nze dda Element Man muzzukulu wa Mugema kati nno njagala tutandikirewo amawulire nno ag'olunaku olwaleero gali ku baana b'omugenzi Kafeero. Usabiti eno weggwereddeko oba oli awo nga abaana abasinga obungi ab'omugenzi Principal Job Kafeero babaggyeko omusaayi okukakasiza ddala oba ddala abaana bano ba Kafeero oba ddala si ba Kafeero. Njagala okutegeeza bino bigenze okubaawo nga abamu ku booluganda bano balumiriza munnaabwe oba oli awo gwe bayita Swaz abasinga mumumanyi naye nga Swaz ono abasinga bagamba nti ekyamazima nti bo ayinza okuboona omwana si muganda waabwe olw'engeri jazze abatigomyamu era bagamba nti Swaz ono ekyamazima bingi ebizze bibeerawo naye nga beebuuza ddala omukulu ono agenda maaso n'okubeera nti oba oli awo nga bo bagenda maaso n'okubeera nti babaako n'engeri gye batambuzamu emirimu gyabwe naye ku mulundi guno njagala okutegeeza gwe omulabi owa Standard News nti abantu bano bo kwegamba entalo zizze nga zibeerawo mu maka gano naye nga tewali oba oli awo agenda maaso n'okubeera nti akwata ku bantu bano okutuuka abadde Gundyani okutuuka abadde minisita ow'abaana n'abavubuka Balamu Balugahale bwe yavuddeyo bw'atyo n'agenda maaso n'okubeera nti agenda maaso n'abaana bano okubaggyako omusaayi okubeera nti akwatagana wamu n'ebitongole ng'agamba nti ye akooye endooliito oba oli awo ezigenda maaso era nga mu kaseera kano bo yensonga lwaki bavuddeyo bwe batyo ne bagenda maaso n'okubeera nti abaana bano babaggyako omusaayi okuggyawo ebyo byonna ebibazze bibungeesebwa ti ddala abaana bano ba mugenzi Kafeero ddala abaana bano si ba mugenzi Kafeero kale n'olw'ensonga eyo buli omu agenda maaso n'okubeera nti embeera eno oba oli awo ebikolebwa bizze nammwe mubiraba nti ku baana bano bo bagamba nti abaana si ba Kafeero abamu ba Kafeero kino nno ensonga zonna basadde ku munnaabwe gwe bayita Swaz nga bagamba nti Swaz bo bennyini babyogera naye nga Swaz ono ateekwa okuba nga si muganda waabwe olw'ensonga mbu engeri gyazze akolamu ebintu bye engeri gyazze akolamu ebintu bye omuli okubeera nti ebintu byonna azze ng'abitunda nga bamwekwengera nga bagamba nti naye uno bw'aba ddala mwana wa Kafeero lwaki ebintu bino ebisinga obungi azze ng'abitunda byebyo nno ebigenda mu maaso ku baana ba Kafeero ate nga njagala okutegeeza gwe nno awo alaba njagala okutegeeza gwe omulabi waffe owa Standard News nti mu kaseera kano
endoliito oba oliawo eziri wakati w'abaana bano zivuddemu zandibeera nti zivaamu oba oliawo ekiramu olw'ensonga nti minisita Balamu okuva we yavaayo okubeera nti ayingira mu nsonga zino era bwe twogera kati Balamu ono alinga asaasaanyiza obukadde bw'ensimbi kumpi 225 okubeera nti ssente zino agenda maaso n'okubeera nti zisaasaanyizibwa n'okubeera nti ebbanga lyonna kwegamba namwe muzze mbiraba ssente zino oluusi ziba nnyingi mu nteekateeka eno kuba abaana ba Kafeero bonna tekulya wadde n'ekikumi ate nga DNA namwe muba mugimanyi bulungi ssente zaayo kale kwegamba omuntu wagamba nti asaasaanyiza obukadde kumpi nga 225 otomanya biyinza okubeera nga ekyamazima ntuufu oba si ntuufu naye Balamu ekirungi ayagadde kubeera nti ajja oba isaasaanyiza oba tayisaasaanyiza naye nga kyakoze ng'omuntu nga era nga yali nga kuba Balamu tujjukire bulungi yali nnyo mukwano gw'omugenzi Kafeero mwenna abakimanyira nga Balamu yenjooza mukulu no Kafeero yasinga okubeera nti amutegeka mu olya mu bivuluko olw'ennyimba ziyali ayimba era nga kati baagala abaana bano basse kimu olw'ensonga nti nga bo abakulu tebaagala kubeera nti omugenzi Kafeero erinnya lye libeera bwe lityo kuba bw'ojjukira ennyimba omugenzi ono ze yagenda mu maaso n'okuyimba alinga yagamba nti bino byonna ekyamazima oba oliawo biribeerawo ate nga mu kaseera kano ffenna kati tubiraba nti ennyimba zino Kafeero yaziyimbanga era nga naye bw'owulira oluyimba oyinza okuluyita oluyimba olw'ejjo naye nga oluyimba bukya Kafeero afe afa kati emyaka kumpi giri 2 Kafeero nga Mukama amugye mu bulamu bw'ensi eno naye ate kati ebiriwo nammwe mugenda mu maaso ne mukola ki ne mubiraba nti abaana bano embeera kati eringa ebasusseeko tebakyalina kale kisaakusalawo batunuulidde munnaabwe Swazi nga bagamba nti Swazi ono ayinza okuba yaleeta bino byonna ffenna tujjukire bulungi nti abaana ebiseera ebisinga abatazaalibwa mu maka ate nabo oluusi baba bakimanyi naye nga tebalina engeri bannaabwe gye bayinza kakasa nti si baana baawo abaana bano ebiseera ebisinga bakola nnyo oba oliawo emivuyo kagabe basinga okuleetera ddala entalo era nga bwe nakugambye nti singa kizuuka nti Swazi si mwana wa Kafeero byonna bigenda kubeera nga bikola ki bivaawo era njagala okutegeeza gwe mulabi waffe wa The Standard News nti waliwo kwegamba ffenna kintu kye twebuuza nze ka neeteeke ku nze kiringa nga nze bwe naafa noddira muganda wange ate n'omuggyako DNA muli neebuuza DNA eya muganda wange esobola otya okukwatagana n'omwana wange DNA eya muganda wange esobola otya okukwatagana n'ey'abaana bange kwegamba waliwo ekitagatta bulungi ku baana baani ku Swazi ono gwe bagamba nti kiyinza okuzuuka tomanya nga waliwo enkwaso oba oliawo ezagenda mu maaso n'okubeera nti zikwatagana naye nga mu kaseera kano buli omu ekyamazima yeebuuza nti Swazi ono ddala mwana wa Kafeero kuba kati eggwanga teritunuulidde baana ba Kafeero bana balala litunuulidde nnyo Swazi ono okukakasiza ddala Swazi mwana wa Kafeero oba sineda bino byonna bigenda kuvaayo bijje mu musaayi naye nga Swazi ono Uganda kati gwetunuulidde oba artist oba abayimbi ab'ekika kya Kafeero kati obwongo babutunuuliza nnyo ku Swazi muleke kugamba nti oba oliawo nti baagadde kumalawo nkayana era nga nabo beebuuza Swazi bw'aba ddala akimanyi nti mwana wa Kafeero naye nga engeri gyakolamu ebintu bino ebyokutunda emmaali ya kitaawe kwegamba emiti gyonna agenze maaso n'okubeera nti agitema
buli kimu agenze maaso n'okubeera nti akitema. Buli omu kati atunulira era buli omu yeebuuza Swaz ono ekyamazima bino ebizze byogerebwa nti ddala mwana wa Kafeero bituufu oba si bituufu. Yeyo nno ensonga lwaki basazeewo okugenda maaso ne bajjako DNA ey'abantu bano, buli omu asobole okubeera nti amanya oba ddala bano baana ba Kafeero oba ddala bano si baana ba Kafeero. Nze nkugambye nti buli omu waali atunuulidde ebigenda mu maaso ne eriiso basinze kulitunuuliza Swaz. Singa kizuuka nti Swaz ebintu nti ddala mwana si wa Kafeero, ekisooka alina bagenda muggulako emisango. Ekyokubiri balina okukomyawo ebintu byonna Swaz bye yagenda mu maaso n'okubeera nti atunda. Byonna balina obikola, kitegeeza abaabigula. Kuba bw'ogamba nti Kafeero mu baana abangi abalina n'ogamba nti Kafeero aleka abaana bana nga waliwo abafaananira ddala Kafeero, ate ggwe n'ovaayo n'ogamba nti si ba Kafeero, nze ndowooza nti oba oli awo waliwoko engeri ebintu bino ebitali bituufu byamu. Byonna wano ku mukutu guno tujja kgenda maaso tukola ki, tubibawa. Era mu kaseera kano abantu bano oluvannyuma lw'okubajjako DNA babawadde kumpi sabbiiti ziringa 2 ku 3 Uganda lwegenda otegeera oba abaana ba Kafeero n'abatali baana ba Kafeero. Kuba waliwo abaana ba Kafeero abaavuddeyo, ekyamazima nga naawe olabira ddala nti bafaanagana Kafeero, naye ate omuntu n'avaayo n'agamba nti si mwana wa Kafeero. Ye ate Swaz bw'otunulira Swaz olaba teyafaanagana nnyo Kafeero, naye ate mu kaseera kano olabira ddala nti Swaz tafaanagana nnyo Kafeero, naye ate ye avaawo nga yeeyita mwana wa Kafeero. Bino bye nkugamba nti Uganda oba bannayuganda tebatunuulidde Swaz kubeera mwana wa Kafeero, batunuulidde Swaz ddala DNA eneevaayo n'eraga nti ddala Swaz mwana wa Kafeero oba nedda. Byebyo nno ebiriwo essaawa zino era byebyo nno ebigendera ddala mu maaso mu ggwanga. Kati nno gwe omulabi waffe Wadda Standard News, njagala okutegeeza ku mukutu guno nti bingi ebizze byogerebwa nti abantu bano oba oli awo simanyi, abantu bano oba oli awo naddala Swaz ono buli omu alindiridde kumanya oba ddala Swaz mwana wa mugenzi Kafeero, naye nga amawulire agaliwo essaawa zino ffenna tulindirira sabbiiti kumpi nga 2 oba 3 mu maaso okumanya ekituufu oba ddala Swaz mwana wa mugenzi oba si mwana wa mugenzi. Osanga kugambye nti olutalo luno luviiridde ddala kumpi okuva omugenzi Principal Job Kafeero lwe yafa n'okutuusa kati abaana bano bakyagenda mu maaso n'okubeera nti beebuuza, naye ddala Kafeero bwe yafa tewali kyagenda mu maaso n'okubeera nti buli mwana abaako n'engeri gy'afunamu obwenkanya. Naye buli omu kyatunuulidde oba eggwanga buli kimu kitunuulidde nti Kafeero ono osanga olutalo luno lunagenda okuggwa ng'ekyamazima ng'ensi etegedde ekituufu ani mwana wa Kafeero. Bajjeeko abaana abawera ddala nga 15 ku 2 be bajjeeko DNA. Twagala okumanya nti DNA oba oli awo bingi bye bakoze eki bye bagenze mu maaso n'okubeera nti babajjeeko. Kafeero nno njagala okutegeeza gwe omulabi waffe Wadda Standard News nti Kafeero mu kaseera kano bamuggyeko ebintu ebyenjawulo okugenda kakasiza ddala nti ddala oba mwana wa Kafeero. Kwe bagenda osinziira okubipima okulaba nga bafuna endagabutonde nga mu byo engeri Kafeero gye yali yafa edda abadde yafuuka magumba nga takyalina nnyama wadde wabula baatutte magumba. Wakati mu kutwala amagumba bagenze mu maaso n'okubeera nti
batwala embiriizi ne batwala obugere ne batwala eggumba kowa ku mutwe kale bingi bye batutte okubeera nti bagenda maaso n'okubeera nti bazuula ekituufu oba ddala Kafeero mwana waabwe amini oba ddala Swazi mwana waabwe oba si waabwe byonna wano ku Standard News tugenda kubeera nga tubibawa njagala okubuulira nti waliwo muganda wa Kafeero ng'ono naye yavuddeyo oba oliawo n'agamba nti ekyamazima muganda we bamuziika bubi olw'ensonga nti omuzimu gwe ndoza baagenda mu maaso n'okubeera nti bagusiba naye ate kyaddaaki osanga bino byonna bigenda kubeera nti bivaayo ebyawongo bingi bye bazudde mu ntaana ya Kafeero omuli oba oliawo mu gitamu abaddemu ebyawongo saako ndiye ng'omuntu bazuddemu ebyawongo oba babimusiba nga babiteekayo nze naawe oba babikola ki nga babiteekayo nze naawe naye byonna wano ku mukutu ogwa Standard News tujja kubeera nga tubibatuusaako tubibawa ate nga byonna kale ate nga njagala okutegeeza gwe nno omulabi waffe nti bangi ku bantu oba oliawo bazze nga buli omu yeebuuza naye Kafeero ekyamazima ye nga ye lwaki tavangayo n'avaayo n'ayogera ku oba n'abaako n'abantu balusa kugambe nti omuntu ono baali bamusiba baali bamukaliga era nga mu kaseera kale wakati mu mukaliga yali tasobola kubeera nti yeerwanako naye katusubire byonna tugenda kubeera nga tubibatuusaako nange dda Element Man muzzukulu wa Mugema ate njagala okutegeeza era mu nsiike endala eri mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero waliwo ebizze byogerebwa nti omu ku bakanyama b'omukulu Dr. Jose Chameleone ono nno kanyama ono yasobodde okubeera nga bamutta ensonga omanyi nno ba bodyguard bano nabo oluusi ebiseera ebisinga balina nnyo emivuyo oba oliawo ayinza okuba yagenze mu maaso n'okubeera nti n'abako n'ebintu oba oliawo byakola ebyaviiriddeko abantu bano okugamba nti naffe katwerwaneko era ensonga lwaki ndowooza omukulu ono bagenze mu maaso n'okubeera nti bamutta bamusse naye poliisi tukyagirinda egende mu maaso n'okubeera nti enoonyereza ku nsonga zino wakati mu ebyo ebigenda mu maaso n'okubeera nti biyitiŋŋana nti ddala kituufu bodyguard ono bamusse bamutidde ki byonna poliisi egenda mu maaso n'okubeera nti ebino ebikuwa byonna egenda mu maaso n'okubeera nti poliisi ejja kubeera nga evaayo ennyonnyole embirigo nno yabadde y'amaanyi gyabadde miranga era nga bodyguard ono amanya yeeyisa Mavado yadde bodyguard w'omukulu Jose Chameleone naye bamusse kale kwegamba bingi ebiriwo ku mulundi guno bannaye naye katusubire nti embeera eno eneevaawo kuba tulaba nti embeera egenda mu maaso n'okubeera nti esajjuka ate nga bangi babadde balina essuubi nti serebu waabwe yawummula bulungi naye ate kati balaba ebiriwo balaba ebigenda mu maaso bagamba nti serebu oba oliawo teyeebaka oba oliawo yeebaka kale byonna tugenda kubeera nga tubibawa wali ku mutu gwaffe ogwa The Standard News naye nda Element Man Mukama abeere nammwe.